abantu mu Lugazi Central Market bewunyiza omukyala agayibwa okubeerako ekiramu ku mutwe amanyiddwa ennyo okubeera omukambu bazadde omwana n'amuzinga mu bigoye n'atuula ne yeesirikira ng'omwana tasaliddwako kirira mu kifo w'azaalidde okumpi n'omulyango okuyingira akatale abantu bamwe bunguludde okutunuulira abasawo abadde baleetedde okuyamba ku nakawere n'omwana gw'azadde twamulabye ng'asigaza ngengenda kubira ngamba banange nti omukyalo omulaba olutolo oluse luteekwa okukola ki ateekwa okuluzaala ne bagamba wa ne bagamba nimuwakanira byabwereere oyo omukyalo agenda kuzaala naye olw'obukambe bwe bwabadde nabwo nga buli muntu gwasanga amufuma buvumi y'ensonga lwaki buli omu abadde amukola ki amutya avunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala rahmu mutazindwa nnyonnyodde ebibaddewo kuliko omwanakati obugoye tuteekeeri ewaka waffe agambye nti omukyalo ntwali bamulaba bulijjo ng'akuzize era bali bamusuubira okuzaala essaawa yonna agambye nti olufunyamu oliri nti omukyala yeezaalisiza nga kusa munano ogw'ekiro kwe kwangu okuyita abasoba eddwaliro lya living water medical center okujja okumuyamba era bombi obulamu bwe bubadde bulungi nakawera asise kubira muntu mulamu ng'ayogedde nti yeto ekinnabagereka nga yava bombu kwabiri ng'yamufunyisa olubuto agambye nti yowere matini owa bodaboda olw'omwana we bamuwadde ekipalati nga balagidde baseeka amannya ga matini junia ogerere kayunga ebitundu biri bisatu ebitundu biri bisatu ekyawa n'ekyawa ente enjeru ogerere kayunga ne tololo luzinga sabukawunti ne wano bombo kwana wa kwabiri tata we yani Mr. Musisi Mugwabi Mr. Musisi Mugwabi ati mama wo mama wange enaka lyange olugisa wabula tu sinava mu mbeera ng'awulira boogera ku mwana nagoba bonna nga mwe tulina amuyambyeko gyozaala enviira tikwidi gyozaale mwana wonka kumunika kirina kiriwa olwo olukuba ku mwana wange sowandyeddewodi naziza mwaidde wa oyagala muweke ng'akyali muto ebijani kiri ku byenda mubifukeyo vaayo njiwayo ebijaniagala majani n'akamala kulyondekera abayidde ekyayi gwe babadde bamuwadde n'okwogera ebirala va abantu bayise poliisi ezina emmotoka yaayo ey'abalwadde era abasaba gibaddemu olumusabye balinnya emmotoka n'asitukira ndi bamutwala mu ddwaliro ekawola abakyala gye bazaalira omwogezi wa poliisi bintu byasazibwa era ndi butula agambye nti bamututte mu ddwaliro nga batonya abayinza okumuyamba n'omwana tutekamu ambyulensi yaffe ya poliisi ne tumutusa mu ddwaliro ekawoolo bayongere okulaba nga abasawo bamujjanjaba awamu era nga bajjanjaba n'omwana we naye nga poliisi twongera okuvumirira kino ekikolwa naddala eri abasajja okudda ku mukyala ng'ono ayina obuzibu ku bwongo ate n'omukakanako mukaza kivumbi yakusakidde gulin kwabukedi tv.